Waliwo listi jenda bie. Nga listi yenu. Ndabie koku listi yeyo omukulu Eri Kayanja. Owama je. Ye ya jikoze. Listi yeno. Yabayimbi. Abayimbi abo mbubasa surwa sente. Buli omobu kanda asatu. Bayimbile President Museveni oluyimba lwa campaign. Naye ne basalawo basirike. Era mbu sente zo bazirya. Naye ne basalawo befuule nti bali ku side y'omuntu wa wansi ali oppressed. List y'abayimbi bano wammanga. Abagambibwa nti bali receiving a sente okuva mu nkambi ya NRM nga balina okuyimbira President Museveni olwo ennyimba soso oluyimba. List yeno kyanneewunyisiza nnyo nga list okusiza ku list gye nasomye. Abayimba nabajja kuva beewozeeko mpola mpola. Ndabako Spice Diana. Agambibwa okubanga naye ali ku list y'abano miliyo abali emiliyoni asatu asatu buli omu. Okusobola okubanga ayimbira President oluyimba. Naye mbu ne batayimba nnyimba ezo ne basalawo basirike. Kati list yeno eraga nti yavuddewo omukulu Eri Kayanja. Esazeewo okuba exposinga. Ku list kuno kuliko Gravity Omutujju. Oyo mulabe ennaku zino abadde nga apafoomingira bannaffe ab'opposition era ng'atambula nnyo n'Eriyasi Lukwago. Dax Katero ye yasalawo okudda mu kukola mikolo gye era juzi yakola n'embaga. Stacia Mayanja oyo tubadde nga tumulaba nnyo ng'ali bintu bye bya YouTube n'okuzannya comedy we. Hassan Ndugga alinaaganaaga juzi yavaayo ko n'alaga nti yayima n'oluyimba awo taamu egenda mbu naye yali miliyoni asatu ezalina okukolera Museveni oluyimba. Stagu wa Natoro we yabadde asirise ng'ali keeping quiet. Maddox Semada Semati Imba nowhere to be seen mbu naye yali asente z'abandi obukadde asatu. Henry Tigani nti naye obukadde asatu yabulya. Sibonna nti bali obukadde asatu lumu wabula buli omu. Bwe maana akakusomera abayimbi bataano kitegeeza ze miliyoni kikumi mu ataano. Bwe ndaba lisi eriko omu, babiri, basatu, bana, batano, mukaaga, musanvu, munaana, mwenda, kumi. Kumi na mukumi na biri. Ziba miliyoni nga bisatu mu nkaaga. Omulala kuliko Helen Nanjego. Ono ayimba nnyimba za mikolo mumumanyi mukyala wa Saka. Mbu naye yalya obukadde bw'abandi asatu n'atakola luyimba. Jami Kalicha mbu naye ku listi kwali. Miliyoni z'abandi asatu z'NRM yazirya n'atakola luyimba lwa President Museveni. Lady Mariam Tinatinde naye mbu yazirya. Ziza Bafana. Oyo mwamu labanga yeetaba mu nnyimba z'okuyimbira aba People Power juzi era yobugwe ndio tumanyi ba strong supporters of People Power. Mbu bano balya sente emiliyoni asatu asatu nga mbakusomedde balina okuvaayo beewozeeko kubanga listi efulumye. Mbu badde nga balya sente z'abakulu ne batakola mirungi abagambibwa. Jjukira bano bwe babanga baazirya ddala nga kituufu babadde bali mu kye bayita kwagamaya. Whereby omuntu wa wansi ayagala basaidinge nabo. Era nga bakusuubira okuba nga olina abantu ba wansi. Bano abayimbi bw'obeetegereza abamu ku bo babadde active in politics abalala tebabadde. Spice Diana bw'omulaba ku listi kuno tabadde nnyo mu politics abadde yeesirikira nga akuba nnyimba ze nakukola bibye. Bw'obeetegereza ebirala bye badde nga akola apostinga olw'olumu Free Uganda nzibiki biki naye nga tisiwa nnyo. Gravity Omutujju ono ye abadde atulagira direct nti ali mu opposition. Nga n'ennyimba azifulumya. Dax Katero, simulawo nga apostile ku kintu kya politics wantu wonna. Abadde ali silent. Hassan Ndugga onali awo naaganaaga. Stabu wa Natoro yabula. Ng'ayimba mikolo gye. Maddox Matimba simanyi waali. Henry Tigani yali yagwa bibye. Nanjego nga netalabikako. Jami Kalicha abadde mu undercover. Lady Mariam Tinatinde nga naye abuliridde eyo bwajja netabako mikolo gy'abavubuka. Ziza Bafana naye bwato bwabadde. Tebabadde active wabula nga bali silent. Bano baawukanako ku bano ba Bobby Nubiani abatambulira mu side abalaga nti ya open in politics saako balukaga n'abalala. Banira baawukanako ku bano ba King Michael Bebe Kuru bo badde ku side ya NRM nti bo baali basalawo ne balaga King Michael Fulufiga kusaasira era ng'obalaba bakuba kya Museveni. Ne bali benjogeddeko abalala bawalukaga nabo bakuba kyeno. Kati bano listi eno abaduga shiba tolinawo balaba bali zo silent. People like Kenzo bali abalina bye babulidde owekitegeera. Kati ne bano listi efulumye mbu nabo baali asente z'abandi obukadde ameka asatu mbu ne bakutakola nnyimba zaabwe kaka kirabika essaawa y'okubanja n'okubaabya. Tujja kulina tulye feedback za bano buli omu kyagenda okwewozaako.
nenga wali sti efulumye iraga nti munange asatu asatu bagalia kale okulya sende sechibi bananyonyola ebinadirira ze wasomano mobe nyoko ngamtugoberera.